nange nsoko kwebaza kwenga senga esebo omulimu gwo tewagusuulirira wagukola bulungi yewe bali kusiima sebo kubanga nange nkyerabirako era byoyogedde byonna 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 ndaba nga mazima meereere mbiraba bambigedde eyisaaza ennungi wadde mubaamu era obulumira bulumira obutontono obutontono bwe butyo naye oluusi kujjala emyaka emyaka egyo bwe gityo egyo egitandika obutandisa gikyali emiti egyo era tebubulamu obuntuntu obwo okitegedde omanyi ekintu ky'abakazi kino bw'obeera ng'obadde oyagala ebirungi kkumi mu mukazi esebo gwe n'ofunako musanvu esebo ate zinesatu tezikulemesa muntu okitegedde bwala nnyo nga bw'osobola bege esatu ezo zimusimba mu mpola naye ajja akyusa ng'omuntu ng'omutuuse ku ky'oyagala webale nnyo n'olwekyo nange mbeebaza olw'omulimu gw'okoze kubanga basenga basinga beesuulireyo gwa nnagga abaana kati babayitako ku mutwe tebakyamubuulira kitufu na kirungi tebakyamubuulirawenoonyamu oluusi byamu ate era oluusi bababuulira ne babireka bwe babi babuuliridde okitegedde naye munnanga omulimu ogukoze era kyensaba mukama katonda ajja tusaasira kaakati ggwe ekyokola naawe kwongeramu bw'oyagala naye bw'olaba nga waliwo ensobi kwogirabangako bw'oti totuula nze onfunye mukwateko mujje ewaka tutuule tugonjoole ensonga njagala amaka gano gabimalu nange era kyobala ke kali ke namukonyeemu ne mugamba nti lwaki tondeeterako ku bantu bewa omanyi omuntu yenna yena anaabeera omuntu omulambulukufu mu nsi eno alina okubaako n'awantu we bamuloopa ate weeraliikirira nze wendi